abaami b'amagombolola basoba mu 35 bagenda okulayizibwa mu lubiri e Mmengo ku lwookusatu lwa wiiki ejja nga Ssaabasajja Ronald, Muwenda, Mutebi owookubiri. Omukolo guno assimye okugwetabako. Bino byanjudde omumyuka asooka owa Katikkiro Dr. Twaka Waase mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire lwatuuzizza mu mulanga e Mmengo. Abawulira ddala 35 ab'amagombolola n'abamyuka baabwe bagenda kweyanza obwami. Beera yasiimye beeyanza obwami obwo ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokusatu omwaka guno gwe tulimu gwennyini. Ye gwe lwookusatu lwa wiiki ejja mu lubiri e Mmengo. Wabula Dr. Kawasa ategeeza nti amateeka g'ebyobulamu gonna gagenda kugobererwa ku mukolo ogwo. Nga bwe ngeri tusuubira abaami abo nga 34 n'abagenyi abatonotono olw'okuba tukyali mu mbeera y'ekirwadde kirumima mabugwe, tusuubira Ssaabasajja Kabaka okutuuka ku mukolo ku 5:55. Omukolo gwonna gujja kutandika ku 6:00 zennyini. Asabye abagenda okulayira okussa ekitiibwa mu mirimu eginaabatumibwa omutanda kibasobozesa okussa ekitiibwa ne mbika byabwe mwe bava kw'ossa n'ababikulira. Bazze okuweereza Ssaabasajja Kabaka kintu kya muwendo nnyo eri bo, eri ebika byabwe, eri famire, eri n'abantu bonna bagenda okuba nga baweererezaamu. Tubasuubira okuba nti bajja kuba bawulize eri Ssaabasajja Kabaka era kikibaleeta okuwera. Tubaagaliza obuweereza obulungi. Dr. Kawasa asabye Obuganda okulaga omutanda essanyu yonna gy'agenda okuyita nga n'abaneetaba ku mukolo basabiddwa okukuuma obudde. Tusaba abantu abayitiddwa okusooka bakuume obudde, ekyokubiri abajje nga beeteeseteese nti tugenda kugoberera ebiragiro byonna ebikwata ku COVID-19. Kimanyi bulungi nti Obuganda bwonna buba busanyufu nnyo buli Ssaabasajja Kabaka lw'alabikako eri Obuganda. N'olwekyo tubasuubira okubeera abasanyufu nga mumubirako ng'abayitako ng'ajja mu lubiri. Naye mu lubiri tusabye nti abaafunye ebbaluwa ezibayingiza mu lubiri bebajja okuyingira mu lubiri. Mu ngeri mu minisita w'ebyobulamu mu Bwakabaka Dr. Prosperous Nankindu ategeeza ng'abakyala abo bajja okuza olunaku lwabwe ng'ennaku z'omwezi 18 ng'emikolo gigenda kubeera mu bulange Mmengo era n'abasaba okujja mu bungi. Ennaku z'omwezi 18 okutandika n'essaawa 4 ez'okumakya tujja kusanyuka nnyo okubalaba nga mulina abakyala oba nga muweereza n'abakyala be mulina eyo. Ensonga yokka eyamba omukyala okuyitawo okujja ku mukolo kwambala lugoye lwaffe olw'abakyala lw'Obwakabaka ng'ajja ng'atwegattako. Alambuludde ku nteekateeka z'okulambula essaza lye Bukedde okulaba emirimu egikolebwa abakyala ng'aba n'abakozi obulungi baakulangirirwa. Tugenda kulambula essaza lye Bukedde nga 12 ku lw'omukaaga era nga tujja kusookera ku mbuga y'essaza ku 2:00 ez'okumakya omwami w'essaza atulambike bulungi n'ebifo bye tugenda okulambula. Oluvannyuma tujja kukwatagana n'akulira abakyala mu ssaza lya Bugerere atutwale mu magombolola ag'enjawulo okulaba emirimu egikolebwa. Minisita asabye abakyala bano kunakola okusimba emiti ng'akabonero ak'okukuuma obutonde bw'ensi sobose Uganda okuddamu bitundu ebisinga nga bwe yali. Ffe mutwajja omulamwa gw'Obwakabaka ogugamba nti omukyala n'obutonde bw'ensi twalabe nga mu byonna bye tusobola okukuuma okutwala mu maaso bwe butonde bw'ensi. Tugenda kukwatira wamu n'ekitongole kyaffe eky'Obwakabaka ekya minisita era omukyala Hajat Mariam ekikwata ku butonde bw'ensi tuteeketeeke omukolo guno. Mu byonna bwe tunajja mu bulange tuba twagala nga neko olwo abasanyusa abakyala. Naye ekyenkizo kye tulina ku luno twagambye nti buli mukyala agenda asimba omuti agutuuma erinnya lye. Ronald Kakoza yakusakidde eggulo lino.